Kasita omala obunyweza. Kasita obaako luck ya Katonda ebimu byanguwa. Mujjaawo. Byekola byokka. Asobola otuuka ekiseera ng'olina mukisawo ng'ekifo olina kijjawo bujja okuvaawo bw'aba kyayagala. Ekituufu ate luck weeri. Si luck, kasita amala okumanya ki abantu kye baagala. Ne luck weeri. Waliwo bye mupanga munda ewammwe eyo. Oli n'ajja n'abimuwa nga tabimusabye nako. Of course. Luck ebaawo naye kankunnyonnyole. N'ajja n'abimuwa nga tamusabye nako. Luck yo ebaawo kubanga tetuyinza gipima, naye nkugamba waliwo ebintu ebimu mu nsi by'okolerera. Kati omuntu ng'amaze okukwata emyaka 10 ne wobeera wamu eno TV n'omalawo mu kifo wano w'otudde emyaka 10 10 okusigukulawo mpozi nga gwe ayagadde. Mugamba nti kantambulemu ngende. Ate ng'oliko mukama wo ayinza okugamba oyo kati muggyeewo mugobe. Naye otuuka n'okyetuuma ekintu ne wetuuma pulogulaamu n'abalabi ne bagituuma ggwe, naffe abakyala ne tugamba gundi yagiriko, buli kimu kyonna abaleeta ssente mu pulogulaamu ne batandika kubanga bagamba tukuwa lwakadima. Bw'otabaawo, bw'aba tabiriimu sibiriimu. Tuleeta ssente zaffe. Lwa myaka egyo 10 gy'oba omaze. Lwakuba kyalina generation yaabwe batwala nnyo obudde obbagroominga. Bannabyabufuzi abatuufu. Kyanoonya aba akimanyi ekimunywereza mu buyinza. Naye wano omuntu olukwata obuyinza, Honorable naye alaba MP banne. Excitement erinnyirawo. Alosinga track nga ayagala okusembako ekyo ekisanja. Jjukira ate wabula omwaka gumu n'amanya nti yeetaaga okubeera wano. Kituufu. Mubajje wuuyo. Amabuzi 50. Mubajje naye okimanyi nti yamera. Naye wakiwagina. Naye yalemeddewo. Bangamba yagala anti abuzayo emyaka ng'ebiri. Bangamba yagala kutuuza General Assembly okwogerako naye. Akyusa akawaayo. Mwongere yeetaaga. Ayagala kyusa kawaayo. Ekiri ku Supreme Council awo ate kirala nnyo. Ayagala kyusa kawaayo. Ayagala kyusa. Mpozzi Kiyimba yali amuwambye. Yali amuwambye. Owambira kazinda. Ani? Mubajja yali solid nnyo. Anti ava eno. Nze mubajja oyo singa nalinga ye. Singa Ataddewa. Si mputtu addewa. Anaakola mulimu ki? Anaakola mulimu ki? Tebuliiwo. Akyasobola okukola obwa minisita Obumwa nga abadde ssente akulembera ez'obwereere. ddiini. Abadde akulembera ddiini asobola minisita. Ate bw'agulawo oba tomusinza tobaawo. Ayinza okutemako ebiwaawaatiro. Bw'osaaga n'okusaaga kati n'ebyo ebintu by'abamubajja. Bamuteekako Supreme Council waggulu, Supreme Mufti, Super Supreme Mufti. Super Supreme Mufti eyo. Naye ng'era ssebo. Nalowooza nnyo Bayibuli nti ekintu ekyo kijja kumumalamu amaanyi. Kumunafuya. Kumunafuya naye ssebo. Tesoboka. Amanyi bwe bakuuma entebe nga No, abaakikola baakiteeka mu Buganda. Kasi bw'okiteeka mu Buganda kiba kikomye wano wokka. Ate ng'ekyo kirimu omulangira eyo, tajja kya Buganda. Baali balina okufunayo omusajja we mu Arua ne bagamba Supreme Mufti. Mulimampagi bamusembeza. Mulimampagi w'omuwera ku kifo. Ye kimuwa n'obuyinza bwonna. Ngera bwe bakironda osigala wano waali naye nga gwe omuvuga naye ekifaananyi ky'alaga. Tugamba alaga nti ali national. National. Naye kasita oteekawo nti ki kati Mubajje ye yakifuula bufuzi naye abasajja Baganda balwana. Era yagamba bamukuba lwa Buganda. Abalala bonna awo abantu ojja kufuna buwagizi. Era asajja omusajja lwakuba mugisu, bamuwalana lwakuba mugisu. Ky'ova olaba eno buli addako Ssekagalabuzi, Bakayongo n'Abaganda. Ate olaba okinkubiddemu ttooki bulungi. Olina kuddira musajja Munyankole. N'omuteekako. Gamba Mufti kati ava mu Arua. Ne bazivugako nga zidda mu Arua bwe zikomawo wano, olugendo olwo lwa kilomita 7. Nga abantu bagamba kituufu nno bano basajja batuufu. Ate omulangira tasobola kukikola. Ate ayagala muntu ng'ali mu nkwawa ze.